just to tell you like a man that abakyala bonna mu nsi yonna okujjako abali wano mu kkanisa bonna baagala omwenkanonkano naye bwe kituuka ku ssente ate awo teguliiwo. Kati omukyala wo olina omulabirira mu byonna. Ne waalikula n'afuuka minisita wa finance ajja kuga nti kano akasente kange ak'ekikazi. Kakati bw'aba agenda okukola enviiri akola gwe osiime, enjala gwe osiime. Kale teeka kumubuuza nti ezizo waziteekawa, ezize ziba zize era tolina kuzimubuuza. Buvunaanyizibwa bwo okumukuuma ng'anyirira nga bwe bamukuwadde olwaleero. Era bwe tunaamusanga ng'ayeruse nga ggwe nga tumanya tokyatuukiriza buvunaanyizibwa bwo. Tubaagaliza birungi byereere. Abaddugavu twagala nnyo ezzadde nga tubasabira Katonda abawe ezzadde eri abaana n'abaana n'okusingira ddala abawe abalongo tusobole okusanyuka. Akasembayo kwebaza General Katumba Wamala. Enkolagana gye tubadde naye ebbanga ddene. Twasinkana mu bya express mipiira dda mu biseera bya kinaana nga ttiimu yaffe bwegoba waliwo bwe yakubanga ne batukuba amayinja. Y'omukwano gwaffe gye tugujje okutuusa olwaleero. Naye nkwebaza okumpa omukisa okubaako kye njogera mu lukuŋŋaana olw'ekitiibwa nga luno. N'eddala omubaddemu n'abanene mu UPDF ompadde omukisa nti this is the closest I've come to addressing the High Military Command. Abaagalwa baffe bano bwe bafuuse omwami n'omukyala. Njagala nnyo okuyozaayoza General Katumba n'omukyala awamu n'abazadde abazaala Leah. Mukama Katonda okubawa obusobozi okukuza abaana bano okubagunjula olwaleero ne baba nga bafuuse omwami n'omukyala. Oli ajja gamba nti obuvunaanyizibwa bwammwe kituufu, naye omulembe gwe tuliko ennaku zino ebintu tebikyategeerekeka. Bansobodde okuyita ku mbaga nga mwami na mwami be bawasa oba be bafumbiriganwa. Naye tubeebaza okukuuma obuwanga bw'abaddugavu n'obwa Buganda okuba nti Wamala awasizza omukyala ategeerekeka nti mukyala. Ekyokubiri kuyozaayoza Wamala n'omukyala. Mukama Katonda okubatuusa ku kkula lino olwaleero nga muli bantu ba buvunaanyizibwa mu ggwanga lyaffe kubanga muli mwami na mukyala. Tubaagaliza birungi byereere mu bufumbo bwammwe. Tubaagaliza okutambuza obufumbo bwammwe mu kutya Katonda, mu kwagalana n'okusonyiwagana. Obufumbo is an institution like any other institution. Only that in the marriage institution, the past is always behind you. If you keep the past going, then that's what you call the excess baggage. Once you forgive your friend, you should never bring it up in the past, that even in the past you did this and that. No, that is excess baggage. Secondly, one philosopher said that the road to a happy marriage is always under construction. You should always do everything to make sure that now and again you are pampering one another, you are caring for one another until the very end. Ekisaawa nga zino n'ekiseera nga kino abagole bawulira ebigambo bitono. Naye tuli wano ku lw'abazadde bammwe okusinga, naye mulina mikwano gyammwe kubanga bazadde bammwe endabirwamu mutubalabira era ntufuna n'essuubi. Naye kitumutuuseeko ng'omulabirizi w'abagambye Bishop Dr. Mutebi, mutuuse ku buvunaanyizibwa. Mwami Julius Wamala bigenda kukyuka. Kaakati ofuuse musajja mufumbo, ab'ekika ky'enkima bagenda tandika okukunoonya. Tulinayo omusajja eyawasa ow'emmamba. Ab'ekkanisa ojja kubeera wano nga Fathers Union ekuwandiikidde ebbaluwa
obwakabaka nga nabwo bukuwandiikidde ng'ate n'aba gavumenti bakoze eki bakuwandiikidde buvunaanyizibwa busembedde eri ggwe ne leeya mu bulamu bwammwe mu kkanisa mu kika kyammwe mu ggwanga lyammwe ne mu nsi yammwe. Obuvunaanyizibwa obwo olwaleero ffenna tuliwo okusanyukirako ate nga bwe tukusaasira naye ate nga bwe tujaguza kubanga ffenna kitugwanidde okuba n'omubeezi ne tutambuza obulamu. Obufumbo oba amaka y'entabiro ya buli kimu. Bw'ogenda mu kkanisa ab'ekkanisa baagala nnyo amaka kubanga amaka ganyweza ekkanisa. Bw'ojja mu bwakabaka twagala nnyo abafumbo kubanga mugenda kuzaala abaana mugaziye ekika kabaka ayala bantu. Bw'ogenda mu gavumenti nabo baagala maka kubanga mujja kusasula omusolo. Kaakati awo nno ffenna tuli wano buli mu kasonda ke ng'ajaguza. Njakuwa obubaka bumu bwokka. Nkumanyiiko ekitono. Oli musajja mukozi nnyo mwami Wamala. Leya simumanyi nnyo. Julius Wamala. Ate owuliriza era owuliziganya n'abantu. Ekyo nno nnyingo nkulu nnyo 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 mu bulamu bw'ogendamu kati mu bufumbo. Okubanga oli mukozi nnyo ng'olabirira amakaago ng'olabirira ab'omu nju yo ne bonna Katonda baakuwadde kiva mu bunyiikivu nakuba mukozi. Omukyala bw'agamba nti tomufaako tomwagala olumu yakaaba aweddeko nga n'agamba tomwagala tutaako na yaka. Oba omwana asomera kwekula yeebuuka tasomera wali awalungi naye engeri gy'oli mukozi eyo nnyingo y'amaanyi. Awo obufumbo ogenda busobola naye n'ekikulu owuliriza ate owuliziganya. Manye owuliriza bazadde bo owuliriza mikwano gyo. Okuliziganya okwo ne leeya kujja bayamba nnyo okutambuza obulamu era nga tubaagaliza ku lw'obwakabaka bwa Buganda obufumbo obulungi obulimu obulamu obulungi obulimu okufuna ate nga mulimu n'ezzadde ery'abalongo. Mukama abakuume abagabirire. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba. Tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaaze enamba yange yeeno eri 0707363711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa ey'awamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tubadde gye tuli naye nga naffe bigenda mu maaso mu Uganda tubiraba. Era olumu tubadde tusindika obubaka okuvumirira yadde ebiteeke bye biyisibwa mu palamenti n'embeera y'okutyobola eddemba ly'obuntu egenda mu maaso. N'olwekyo nkomyewo olunaku olwaleero nga nkomyewo n'obubaka obw'okwekalakaasa okw'emirembe era ng'okwekalakaasa okwo kulimu okuba nti nasazeeko enviiri zange zino zonna nga emuziraba era n'ennyambala ne ata eno gye mulaba eringa efaanana ey'abasibe ng'okwekalakaasa kuno nkukola okulaga nti tuyimiridde wamu n'abasibe ab'ebyobufuzi abasibibwa nga tebayina misango gye bazza. Mu kiseera kye kimu nga ndaga okwekalakaasa kwange olw'abo abantu bonna abasibe abali mu makomera ddala bayinza okuba nga si ba byabufuzi naye nga tebawozesebwa. Abantu bongedde okukwatibwa mu mbeera etali y'amateeka baterekebwa mu bifo ebitali by'amateeka tebawozesebwa mu biseera babasuza bubi nnyo bwe balwala tebakkirizibwa kujjanjabibwa mu biseera so tufiiriddwa obulamu bungi. Kyokka ate ng'ekisinga okwewuunyisa nti ate bannabyabufuzi oba abakwatibwa ku nsonga z'ebyobufuzi ate bo bannange kiyitawo nnyo. N'olwekyo olunaku olwaleero nga Shamimu Malende
nze nga ndabika bwe nti era nga nsaba bannayuganda bonna buli ali mu mbeera ey'obusibe abeere nga agoberera ekintu kino okulaga bannaffe abali mu makomera tituyimiridde wamu nabo. Buli asobola salako enviirizo yadde nga toli musibe tusobole okuyimirira ne bannaffe tubalage nti tutambula wamu nabo era tulumirirwa ekyo kye bayitamu. Ekyokubiri tugenda kugenda mu maaso n'okutalaaga okulaba nga tuyamba abo bonna bonna abali mu makomera ku bwereere. Waliwo ne activities endala ze tugenda okukola mu maaso awo naye nga activities ezo tujja kuba nga tuzibuulira bannamawulire ezikwata ku kununula eddembe ly'abantu ate wamu n'okubeera nga enteekateeka yaffe ey'abannakampala ne bannayuganda banyigirizibwa tujja kwongera okujanja mu maaso awo. Naye essaawa eno nsaba munzikirize nkoowole mwenna bannayuganda abakwatibwako naddala bannakampala bange nti abantu bangedde okusibibwa awatali bwe nsonga. Buli muntu yenna ng'omanyi nti wali omanye ekkomera bwe liruma ng'olina omuntu ali mu kkomera oba nga tokkiriziganya na mbeera yakubeera nti abantu basibibwa ebwemage beera ng'ogoberera protest eno gye tuyise peaceful protest ey'okuba ng'osalako enviiri. Programs endala tujja kuba tugibategeeza. Kunga Malende kunga. Kunga. Kunga Malende kunga. Kunga. Njagala. Okay. I would like to thank the Almighty God for giving me another chance to live. We have lost many comrades like Comrade Wameli Anthony, Honorable Sajiri Nyamhamba and many others. We have also had many of our comrades who are still overseas that are receiving treatment and have not yet made it back to Uganda. A case in point is Sudden Magic and our comrade Ashraf Kasirye and so many others. So I thank the Almighty God that He has given me another opportunity to live. Secondly, I would also like to thank my fellow Ugandans and the people of Kampala and my NUP family for always constantly praying for my recovery and checking on me. May God reward you all abundantly. I would also like to thank everyone that turned up for the burial ceremony of my late father, Jamal Ahmed Sebuta Malende. And that delegation was led by none other than His Excellency, the President, Robert Kyagulanyi Ssentamu, the Katikiro of Mamba clan, and the Supreme Mufti from leading the Chibuli team. I thank you all, including my Nup family, for turning up, and my people of Kampala and Uganda at large. Thank you so much for attending that burial. Now, I return today in Uganda with a peaceful protest in favor of our political prisoners. I decided to cut off my hair, as you see it, and also get clad in this prison-like attire to show solidarity with those prisoners. We want to tell them that we are with you and we are standing with you, and we despise any kind of persecution that is being put against you. I call upon all Ugandans who are of good conscience to follow suit. You can cut off your hair, you can dress in a prison-like attire, you can do anything to show solidarity with those people in prison. In the meantime, we shall be resuming our prison visits to ensure that we bail out most of our comrades free of charge, as we have always been doing. Other programs regarding the prisoners, other activities, and also regarding the programs for Kampala and other Ugandans that are oppressed, we shall be communicating to media in a few days' time from now. I want to thank all of you that have come to welcome me. Thank you so much. I would like to thank everyone in their own capacities. I'm so blessed and I'm so happy. Daphne, I'll have another day for mentioning names, but thank you so much, all of you, for turning up, for sparing your time. I cannot thank you enough. May the good Lord bless you so much. But I just want to say that, please, from today onwards, we are going to fight for political prisoners. We are going to make time for those people. We are going to move around the prisons. We are going to see that we have to fight for those people. Because if we do not fight for them, who else will?
If they take you in prison and no one is coming up for you, no lawyer is there to, you know, to say that let me come and do the pro bono services. And in most cases, you don't even have the money. And you know what people want most are their families back to them. I may take the bread to the family, but you know the most important thing is to get the head of family out of prison, and then they come back and look after their families. That's why it's always important to bail out these people. We should not wait when it has happened to us. It can happen to anyone. Of anyone. So let's all stand in solidarity with the political prisoners. Let's all stand in solidarity with the oppressed people. N'olwekyo nkomyewo olunaku olwaleero nga nkomyewo n'obubaka obw'okwekalakaasa okw'emirembe era ng'okwekalakaasa okwo kulimu okuba nti nasazeeko enviiri zange zino zonna ng'emuziraba era n'ennyambala ne ata eno gye mulaba eringa efaanana ey'abasibe ng'okwekalakaasa kuno nkukola okulaga nti tuyimiridde wamu n'abasibe ab'ebyobufuzi abasibibwa nga tebalina misango gye batuusa. Mu kiseera kyekimu nga ndaga okwekalakaasa kwange olwabo abantu bonna abasiba bali mu makomera tebayinza okuba nga si ba byabufuzi naye nga tebawozesebwa. Abantu bongedde okukwatibwa mu mbeera etali y'amateeka, batereka mu bifo ebitali by'amateeka, tebawozesebwa mu biseera, babasuuza bubi nnyo ne balwala tebakkirizibwa kujjanjabibwa mu biseera, so tufiiridde obulamu bungi. Kyokka ate ng'ekisinga okwewuunyisa nti ate bannabyabufuzi oba abakwatibwa ku nsonga z'ebyobufuzi ate bo bannange kiyitawo nnyo. N'olwekyo olunaku olwaleero nga Shamimu Malende nze nga ndabika bwe nti era nga nsaba bannayuganda bonna buli ali mu mbeera ey'obusibe abeere nga agoberera ekintu kino okulaga bannaffe abali mu makomera tutimiridde wamu nabo. Buli asobola asalako enviiri zo yadde nga toli musibe tusobole okuyimirira ne bannaffe tubalage nti tutambula wamu nabo era tulumirirwa ekyo kye bayitamu. Ekyokubiri tugenda mu maaso n'okutalaaga okulaba nga tuyamba abo bonna bonna abali mu makomera ku bwereere ng'era enkola yaffe waliwo ne activities endala zetugenda okukola mu maaso awo naye nga activities ezo tujja kuba nga tuzibuulira bannamawulire ezikwata ku kununula eddembe ly'abantu ate wamu n'okubeera nga enteekateeka yaffe ey'abannakampala ne bannayuganda banyigirizibwa tujja kwongera okujanja mu maaso awo. Naye essaawa eno nsaba munzikirize nkowole mwenna bannayuganda abakwatibwako naddala bannakampala abange nti abantu bangedde okusibibwa awatali nsonga. Buli muntu yenna ng'omanyi nti wali omanye ekkomera bwe liruma ng'olina omuntu ali mu kkomera oba nga tokkiriziganya na mbeera yakubeera nti abantu basibibwa bwemage beera ng'ogoberera protest eno gye tuyisa peaceful protest ey'okuba ng'osalako enviiri. Weesiimye mwattu oli wa mukisa okukira abalala. Omugugu gw'ebizibu by'ettaka gukutikuddwa Brand Property Services Limited ku lw'ettaka eritaliiko nkaayana. Ennyumba eziwedde okuzimbibwa wamu n'ez'okupangisa, apartments ez'okupangisa wamu n'okugula mu mawanga ag'enjawulo okuli Uganda, Kenya, Bungereza, Dubai, America wamu ne Canada. Okuddaabiriza ennyumba oba ebizimbe byo, property management n'abasaveya abakugu abataakufere. Twekwate ku nsonga zonna ezekuusa ku by'ettaka nga kw'otadde n'okugobera ku kyapa kyo. Kati pazo y'eby'ettaka ebadde kukaluubiriza egonjoddwa bw'okwataganye naffe. Tukubire ku noti 703 noti 79 oba noti 773 noti oba otusange ku MT House omwaliiro ogusooka room 5 ewazana ku Entebbe Road okuliraana ekizimbe kya Mugurume Empire. Tukyalireko ne ku website yaffe www.brandpro.co.ug. Brand Pro Property Services Limited, tutuukiriza birooto. Tuvumirira nnyo ensonga eyo y'okuba nti akakiiko k'ebyokulonda buli kisanja kyonna kye tulaba balwawo okufulumya register y'abalonzi. Mu budde nga buno twali badde tufuna register eyo eri complete ne tusobola okujekenneenya, tusobola okumanya abalonzi be baani be baliwa. Register eyo abantu baffe baali badde bagirina mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo ne tusobola okumanya abantu abalondera mu kyalo kino be baani, abantu abalondera mu parish eno be baani, mu constituency eno be baani. Kyali badde bwe kityo. Naye
kubanga ebiseera ebisinga register eyo ebeeramu emivuyo babeera tebaagala gituwa ku ssaawa zino okimanye ebbanga lyonna lyonna ne boolaba bwe tumala okulonda bw'obibala obeera olaba nga tebigatta mu bitundu ebyenjawulo ogenda kwesanga ng'abantu abalonze oluusi bitundu oluusi osanga nga 2x2 kwabo abalina okulondera ku polling station eyo ogenda kwesanga mu constituencies ezimu nga ba inflatinze nnyo obululu naddala we bamanyi nti NRM esobola okubbira obululu n'ebirala bwe bityo so tukivumirira era demand yaffe yali badde nti batuwe register eyo mu budde twabawandiikira mu biseera byakalulu k'abavubuka ne tubasaba register eyo ne batuddamu nti tulina ogisasulira sente ziri eyo mu buwumbi bungi nnyo kubanga batulaga nti bw'oba ogenda kufuna constituency emu ya sente nyingi kubanga baba balina okukola photocopying work n'ebirala bwe bityo so up to now wenjogerera fenga NUP tetunafuna register eyo gye tugenda okukozesa mu kulonda era demand yaffe yali badde nti batuwe register eyo tusobole okujekenneenya mu kalulu akagwa bagituwa ndowooza nga wabuze ennaku nga 2-3 tugende mu kulonda kakati obwo obudde buba tebutumala okusobola okwekenneenya eyo register n'okusobola okugitransportinga ebeere mu buli kitundu kyonna kubanga tuba twetaaga tubeere ne register yaffe oli bw'aba azze kulonda tubeere nga tukompeyalinga n'ebifaananyi naki byonna nga bwe byali badde ekyakalulu ka NRM kyo tekikwewuunyisa kubanga ekirungi babirabye manyi abo abantu abamu aba NRM kati abali mu kaaba ku kalulu ako be bantu betuze tulabe ebbanga lyonna nga badifendinga ebikolobero bya gavumenti ya Museveni ebbanga lyonna tubadde tuvaayo nga tuvumirira ebikolwa ebyokubba obululu naye abo abantu be bamu kati boolaba abali mu kaaba ate bo nga bakola kibatuwakanya so ebibatuseeko byebyo omanyi kyebaze bakola ebbanga lyonna babadde benyini be babadde bakulembera system eno nga bagikuza bulungi nnyo nga tebagifaa kubanga badde babenefitinga babadde bagiganyulwamu naye kaakati ku ssaawa zino bali mu kaaba so kitegeeza kyekyo nti fenna nga bannansi twali badde tukolera wamu okulaba nga tubeera n'obululu obw'amazima n'obwenkanya kaakati kituufu kyoyogedde nti abantu baffe abamu baatwalibwa oli obadde osanga alondera Ssaabagabo ne bamutwala ne bamukyusa ne bamutwala Mpigi n'ebirala bwe bityo beri abantu badde bakomplaini nga batugamba ku nsonga ezo kyova twagala eyo register twalwadde tukyetaaga so that naffe tukola display yaffe wano ne tugamba abantu nti mwe abawagizi ba NUP oba tuziteeka ku social media oba ki tuziteekera abantu bamanyi bwe balondera twali agadde abantu bwe bamanya nti nondera Mpigi omuntu abeere ng'amanyi either na transferring ne ngamba ndondera Mpigi oba nedda bw'abanga tebamutransferinga mu butuufu tutegeere tulabe n'ekiddako poze ensonga endala twategeezebwako ebiseera ebyo nti eyo register ab'ebyokwerinda be bagirina currently information gye tulina bwetyo bweraga nti bagitwala simanyi bali mu kugijournalize nga bali mukola ki okusinziira eyo Museveni byali ayogera butwamu baakalulu n'ebirala bwe bityo kakati tubuuza amagye ebyokwerinda iso n'ebirala bigiramuwa mu nsonga z'okulonda bagiramuwa mu nsonga z'ebyobululu so ensonga eyo ffe kyovola tusaba register tusobole ogiraba abantu baffe abalonzi baffe basobole ogiraba tusobole ogibawa bannansi bonna babeere ne access kubanga wabiraba bino bye bakola mu display ebiseera ebiwedde display eyo abantu bangi nnyo tebasobola na kugendayo kubanga baali bagitambuza first of all tebakola tebagipublicizing nga kimala oluusi abantu bagendangayo ne basanga nga abalina obikolako tebaliyo n'ebirala bwe bityo so ffe twagala akalulu ak'amazima n'obwenkanya ate akalulu ak'amazima n'obwenkanya katandikira ku register abana boola aba NRM abali mu kaaba ku ssaawa zino tubadde tubagamba ebbanga lyonna nga tuvaayo twogera ku nsonga z'okubba obululu bo nga bagenda ku zi TV ne badifendinga ebyo byonna ne tuvumirira ebyokukozesa amagye mu kulonda ne tuvaayo ne tuvumirira ensonga z'okuinflatinga register y'abalonzi ne tuvaayo ne tuvumirira ballot staffing okuleeta obululu obutiikinge ne babuteekamu ne tuvumirira ebyo byonna naye ebbanga lyonna obadde balaba nga either bavaayo ne babidefendinga oba oliawo ne basirikawo kubanga babadde babenefitingamu kaakati okiraba nti akabwa kebeeyoledde kali mu kubalumenteega kaakati ate ne bavaayo
kyekiri omuganda kyagamba Serukama Mayute bwe bakwata ku lulye ng'awoloma. Kaakati tubadde tubagambe ebbanga lyonna nti bannange muveeyo mwogere ku nsonga eziri mu nsi, mwogere ku butali bwenkanya mu nsonga z'okulonda, muvumirire ebikolwa kati ebyali Kawempe wabiraba. Naye bonna ba NRM baavaayo ne babidefendinga ne babyogerako bulungi. Naye kaakati bw'ogenda ku social media oba n'ogenda ku media platforms ez'enjawulo, abo bennyini bali mu kkaaba era obalaba. So kaakati bategeere nti byonna bitu affectinga kubanga ffenna tuli bannayuganda. Tuvumirira nnyo ensonga eyo y'okuba nti akakiiko k'ebyokulonda buli kisanja kyonna kye tulaba balwawo okufulumya register y'abalonzi. Mu budde nga buno twali badde tufuna register eyo eri complete ne tusobola okugyekenneenya, ne tusobola okumanya abalonzi be baani be baliwa. Register eyo abantu baffe baali badde bagirina mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo, ne tusobola okumanya abantu abalondera mu kyalo kino be baani, abantu abalondera mu parish eno be baani, mu constituency eno be baani. Kyali badde bwe kityo. Naye kubanga ebiseera ebisinga register eyo ebeeramu emivuyo, babeera tebaagala gituwa ku ssaawa zino. Okimanye ebbanga lyonna ne boolaba bwe tumala okulonda bw'obibala obeera olaba nga tebigatta. Mu bitundu ebyenjawulo ogenda kwesanga ng'abantu abalonze oluusi osanga nga 2 times 2 kwabo abalina okulondera ku polling station eyo. Ogenda kwesanga mu constituencies ezimu nga ba inflatinze nnyo obululu naddala we bamanyi nti NRM esobola okubbira obululu n'ebirala bwe bityo. So tukivumirira era demand yaffe yali badde nti batuwe register eyo mu budde. Twabawandiikira mu biseera by'akalulu k'abavubuka ne tubasaba register eyo ne batuddamu nti tulina ogisasulira sente ziri eyo mu buwumbi bungi nnyo kubanga batulaga nti bw'oba ogenda kufuna constituency emu ya sente nyingi kubanga baba balina okukola photocopying work n'ebirala bwe bityo. So up to now wenjogerera ffe nga NUP tetunafuna register eyo gye tugenda okukozesa mu kulonda, era demand yaffe yali badde nti batuwe register eyo tusobole okugyekenneenya. Mu kalulu akagwa baagituwa ndowooza nga wabuze ennaku nga 2-3 tugende mu kulonda. Kakati obwo obudde buba tebutumala okusobola okwekenneenya eyo register n'okusobola okugitransportinga ebeere mu buli kitundu kyonna kubanga tuba twetaaga tubeere na register yaffe. Oli bw'aba azze kulonda tubeere nga tukompeyalinga n'ebifaananyi naki byonna nga bwe byali. Basawo ne bannyabo mbaagala nnyo era mbaniriza ku Uganda ey'enkya. Nze muzzukulu wa Gamunga Moses Wamala, ndi munnamawulire era ndafuubana nnyo okulanga buli munnayuganda afuna obwenkanya ssaako n'okufuna buli kimu nga bwe kigwanidde okubeera, gamba ng'ebyobulamu, ebyenjigiriza n'ebirala. Wabula mbaleetedde amawulire ag'essanyu era amalungi okuva mu Ohio Health Center. Lino nno ddwaliro eryazimbibwa emyezi 6 egiyise emabega. Ne mu myezi egyo ngenzo oddirambulako ng'ebintu eby'enkizo ebikoleddwa biyitirivu nnyo, gamba nga okuwa obuweereza n'obujjanjabi obw'obwereere eri abakadde b'eggwanga lyattu Uganda oba abakuliridde mu myaka. Abakadde abasobera ddala mu 300 be baweereddwa obujjanjabi, eddagala, okukeberebwa ssaako n'emmere eri ku mutindo okusinziira ku bulamu bwabwe eyo gye beetaagira ddala. Era kinsanyusiza ne kimpa akamwenyumwenyu n'essuubi. Wabula bakantemye nti mu myezi mitono nnyo kino kigenda kubeera nga kikoma olw'ensonga nti eddwaliro lino liri mu kazito oba lyetisse akazito ak'amaanyi ennyo ak'okubeera nga eddagala erina okujjanjaba abakadde bano, emmere, ebikozesebwa, emisaala gy'abasawo byonna bibali mu bulago. Eddwaliro terisobola kubikola bino byonna nga liyimiriddewo ku muntu omu. Tukkiriza nti bannayuganda ffenna nga twegasse wamu tusobola okuteeka akamwenyumwenyu ku bakadde ab'eggwanga lyattu Uganda okuwangaalira abo abawangaalira mu bitundu bino Mukono, Namataba, abava Lugazi n'ebitundu ebiriraanyeewo. Be nasanze olwaleero batindigga eŋŋendo empitirivu okujja okwefunira ku bujjanjabi obw'obwereere n'eddagala ery'obwereere. Wabula
nzikiriza nti bwe tusaayo ffenna kye tulina ne tudonatinga oba okufundraisinga kyonna kye tulina tusobola okuyimirizaawo eddwaliro lino emyezi egirijja emyaka egirijja okubeera nga lyetengerera okufuna obusobozi n'embavu okulabirira abakadde bano okubawa eddagala lye beetaaga buli mwezi okubakebera beetaaga ebyuma kalimagezi olumu ebibatawaanya bye beetaaga okuyingiza. Nzikiriza bangi abali eyo mu UK, mu America, Canada, abali e China, Belgium, Germany nawa eyinza okubaayo omuntu alina ekyuma oba eddagala lyewandyagadde okudonatinga eri eddwaliro lino erya Ohio Health Center ligende okujjanjaba abalwadde bano n'okubalabirira okubabuddaabudda n'okubawa byonna. Sinakindi osobola okukozesa omukutu gwaffe ogwa GoFundMe okuwaayo ensimbi zonna z'olina. Osobola okukozesa mobile money ku namba y'essimu eyo, account number ku namba y'essimu eyo, Western Union, PayPal, MoneyGram. Ebyo osobola okubikola ng'okubidde oba ng'oyogerezeganyizaamuuko ne eddwaliro lino okumanya details ze weetaaga okusobola okuwaayo obweyamu bwo oba donation yo. $1, $2, $10, $5 zisobola okuwanirira eddwaliro lino n'abakadde okubawa akamwenyumwenyu mwanatu n'okwekkiririzaamu n'okubawa essuubi saako n'okusanyukira mu myaka gyabwe egy'obukadde nga balamu bulungi ate era nga basobola okukola ebyo byennyini ebigenda mu maaso okugasa eggwanga Uganda. Nkwebaza nnyo ng'owaayo donation yo oba obubaka bwo obuyambi bwo obw'ebyuma eddagala emmere n'ebirala eri eddwaliro lino okusobola okutambuza omulimu guno ogw'obwannakyewa emyaka gyonna. Nze Moses Wamala nkwebaza nnyo okubeera nga okola ekyo ate era Mukama Katonda akunjagalire era akunkuumire ng'oweereza kyonna ky'olina okusobola okutuusa omulimu guno n'okugutwala mu maaso. Uganda y'enkya. Lukano when we had the election on 17th, we were leading up to around 9 p.m. Now that's when terror was unleashed. But even before that, you remember they made sure there was communication blackout. They vandalized all telephone masts of Remiyaga, Ntusi, Chera, Nabitanga. All telephone masts were vandalized. So there was a communication blackout. Yes. And that is not Ruashandi's capacity. That is not the capability of General Ruashandi, no. I think some other forces took over this election. And you could see gun-wielding operatives, soldiers of the UPDF. They are the ones who grabbed the people's mandate. Of course, in the picture they put General Ruashandi. But General Ruashandi is just a picture. But the UPDF, commanded by General Muhoozi, are the ones that grabbed the people's mandate. We had over 30 drones vehicles, over 40 double cabin pickups. And some of the officers are known, they are State House officers. They were causing mayhem. But most critically is when they chose to grab the mandate of the people. They had the manual right, but they shot at us. They shot at me the second time. The first time, Lieutenant Ziwa killed Fred Sembus, injuring my finger in the process. And some other young man called Moses Tibengana. Now, the same Ziwa lieutenant who shot and killed a person in Remiyaga was now on the 17th at a place called Kakombe, stroke Susano. Again was the one in action. So where do you find that impunity? Of course, he has the backing of the Chief of Defense Forces. And very unfortunate. But worse, they have manipulated the intelligence report to the president.
because I learned that the president was informed that it is Sech Kubo and his people who attacked the army. False. Liars, liars, liars. They fabricate reports, intelligence reports to the president. This country, by the way, is in bigger trouble. Because if the president could get to know the facts, they were using AI to manipulate a dead man's hand that he died while still holding a stone. And yet the president is aware that they can have you in a photo at your wedding, whereas you've never been wedded. They can have you at an aeroplane, whereas you've never boarded any single plane. This is how they used AI to give a false report to the president. I want to assure Ugandans, and I want to assure the president, that we are law-abiding. But why is the army getting involved in the politics of the people and their democracy? Why is the president sending brothers who want to kill me? I have a communication here. We voted on 17th. But on 16th, I was forced to come back here to ask Tanga. And even I met the Secretary General, Todwong. Because I had also gotten intelligence reports that they intend to kill me at the Tari Center. I came here to ask them, I'm dying tomorrow. I put it to them. They say they're going to beef up security. Of course, they did not. But three things are coming up. The grabbing of the people's mandate by the army, the military, this is very clear. Number two, the brutality meted out on the people. People's lives are being lost. So far in Remiaga, we have lost two people. Two persons in Remiaga. One died of bullet shots of Lieutenant Ziwa, and another one of sticks. He was caned in the night and he died, and he has been buried today. So what we are going through is this cycle of violence. But for those of you who know President Museveni, for the soldier to use a gun paid for by the taxpayers, he kills and he continues deployed in service, continues deployed in the area. I think Lieutenant Ziwa was brought with a mission to have me killed. And indeed what you saw on that day, from nowhere. Uganda y'enkya